Okitegedde? Like connection yazesigaliza byonna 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 ebiyinza okuba nti bikola ki, okitegeera? Tikati, for example, like it is down year, no, 9 years down the road, can you imagine tetufunangayo ka nomination konna konna akala wadde aka BET? Ate nga bw'aba nga ayogera mu bintu bye agamba nti "For God and my country." That's not being for God and my country, that is being for God and yourself. Ono yeekolera music analyst yaliwo olwaleero. Kakati Bayibuli egamba nti birina amaaso naye tebiraba. Erinnya Big Eye litegeeza nti liiso ddene. Liiso ddene kitegeeza omuntu alengerera ewala. Bwe ndabye obulumi bwa muganda wange Big Eye ng'avaayo okulaga nti Eddy Kenzo oba osanga twali badde ba star bangi, naye atumye connections, agaanye okututuusaayo ye gye yatuuka, ne ŋŋamba ono si Big Eye era si liiso ddene era talengerera wala ng'erinnya lye. Muganda wange Big Eye, omusajja gw'oli mu kusaba connections nga ggwe manya nti yazimba ne mukyala we, atali bubeezi mukyala we, wabula maama w'abaana be. Eddy Kenzo bwe yali akola remix ya Mbirombiro, yagibuusa omukyala gw'asula naye mu buliri, yagibuusa omukyala eyamuzaalira omwana, yagibuusa omukyala amufumbira emmere, n'agitwala e Nigeria, akawala bakayita Niniola. Era ko collabo yakakolera bulungi nnyo. Okuva olwo tekaddanga mabega, kafuuka k'amaanyi, naye nga amaanyi kagajje ku Eddy Kenzo, naye nga Eddy Kenzo ayina star gwasula naye mu nnyumba, naye ng'akomaawo mu Uganda, naye n'agamba sigenda kumutwala ku international level. Olaba omuntu akotogera maama w'omwana we, olaba omuntu akotogera mukyala we, olaba omuntu akotogera omuntu webagatta obuli nga si just girlfriend, wabula mukyala we gwalinamu omwana. Kuba wano ewaffe mu Buganda obufumbo ye mwana anayamba gwe kitawe Big Eye okutuuka gy'atatuusa mukyala we, nti ebiseera ebisinga waliyo omuntu ng'ali selfish, nga n'ekintu ekinaabayamba ababiri wakiri ateekawo embeera ekotogera ashininga ogu. Olaba yayagala oshininga omu n'akijjako mukyala we, wakiri akitwala Omunigeria ashininge, anayamba ku ggwe Big Eye okushininga. Golowooza singa Eddy Kenzo yawaayo Rema Namakula collabo emu, Rema Namakula ne talent ye, Rema Namakula yali badde yakomaawo? Olowooza singa Eddy Kenzo yakola remix ya Mbirombiro ne star gwali naye mu nnyumba n'atagitwala Nigeria, olowooza collabo eyo yali mukomezaawa? Kale katugambe ye Eddy Kenzo collabo ya Rema teyali mugasizza nnyo, but omukyala gw'olinamu omwana tabanga gw'otalinaamu mwana, kubanga buli kaafuna ateeka mu mwana wo. Era bw'okotogera mukyala gw'olinamu omwana, oba okotogeredde ddala omwana wo. Kati olaba Eddy Kenzo yakotogera omwana we, ate gwe Big Eye, ate olwo abayimbi abalala? Era bwe nalabye abayimbi abalala nga bavaayo, olimba, fere yatukotogera, olimba, ate we yakotogerera omukyala we, ate olwo gwe, Omuntu watuukira okukotogera Bannayuganda be yavaamu, n'akotogera abaana ba ghetto be yavaamu, neyeefuulira Bannayuganda abamufuula kyali, neyeefuulira Bannayuganda abamuwonya okutambuza ebigere, neyeefuulira Bannayuganda abamuwonya tangira, neyeefuulira Bannayuganda abamuwonya okusula ku street, ate olwo gwe Big Eye? Big Eye, tokyali liiso ddene munange, oli liiso ttono, olabira kumpi nnyo, okaabya kajanja. Oyo yeefuulidde abantu abaali badde ab'ensonga gy'ali okusinga gwe Big Eye. Mugbo omwana we ye yennyini yennyini yamwefuulira amaalu musuuza, kubanga bwe weefuulira maama w'omwana wo oba weefuulidde mukyala wo. Yeefuulira Bannayuganda abamufuula kyali, akutogedde buli kintu ekyamugattako, ate olwo maama gwe Big Eye husband material, ndabanga gwe akaabya akajanja, mukwano.